Omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ayimirizza enteekateeka y'okuwandiisa ba director b'ekitongole kya Kampala Capital City Authority abajja okutuuka ng'ebifo bino bimaze okulangibwa mu mawulire mu nkola ey'amateeka. Ekitongole kya Kesis ekiyina ebifo by'aba director wamu n'abamyuka b'aba director 16 ebyereere oluvannyuma lw'abamu ku baba ababibaddemu okulekulira ate abalala ne bawummuzibwa nga eyali akulira okuteekerateekera ekibuga olw'obutabeera na bisaanyizo bya bifo ebyo. Ekitongole kya KCC ekyali kisazeewo okunoonya abantu ab'okujjuza ebifo bino ebyaba director n'abamyuka baabwe nga tebayise mu nkola entongole egamba nti balina kusooka kulanga mu mawulire nga bo banoonya bunoonya mu nkola eya headhunting eyo eyitwamu okunoonya abo b'olowooza nti balina ebisaanyizo n'obekebejja n'obawa emirimu naye nga kino ensonda zitegeezezza nti Pulezidenti Yoweri Museveni yakigaanye. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga za Kampala Kabuye Christopher Kyofa Togabye ategeezezza laadiyo ya Kabaka Kyabasa ensajja nti Pulezidenti Yoweri Museveni yalagidde minisita evunaanyizibwa ku bakozi ba gavumenti erange mangu ebifo by'aba dayirekita okusobozesa abantu okubivuganyako mu ngeri yennyini ey'obwanjulukufu. Twalungamiziddwa omukulembeze olw'ensonga ba dayirekita bano baali bangi. Kakati era mbadde muwulira nti twadde n'ebizibu nga buli tugenda mu paliyamenti oluusi olumu nga batugoba nga bagamba bakooye okwogera ne ba acting. Kakati ne tugamba nedda katufune kyetwandiise substantive directors balinga directorate ku 10 ziringa 8 ezeetaagisa abakulu bano pyute bwabwe kale ogenda tunanga tunira awantu wakati wa 16 n'abiri plus kubanga abamu bali babiri omulala abeera omu bwebityo naye kati ekyenkyenjawulo ekiri ku badirekita bano bo bali ku contract. Endowooza yali esoose yali egamba tukole kye tuyita head hunting naye omukulu ate n'atulungamyamu mu mwezi ogwo ogwedde nti abantu abo engeri gye bali abangi tosobola kukola head hunt abantu abasukka 10 so n'atulungamya nti abantu otu balange public service balange bakuli interview nga abalala tufuna abantu abatuufu abagenda okudda okuba okukola emirimu egyo bulungi kwegamba ekitongole kibenga kijjudde. Minister Christopher Kabuye Kyofa Togabye agasseeko nti emirimu gibadde gisannyaladde mu kitongole ekya Kampala Capital City Authority olw'okubulwa ba director abajjuvu mu kitongole kino nga kiviiriddeko emirimu okutambula akasoobo. Obeera n'abantu bano ndi acting nkuuma kifo teba taking responsibilities zimala nti sometimes ebintu ebimu ebijja they didn't take responsibility bagamba bugambi aze bannanyi nange nali era n'amateeka go gabashirudinga nga bagamba uyu talina buyinza bwankomeredde therefore yali akola ekintu kyatalinaako buyinza oba kyatalinaako bumanyirivu naye katwagadde tufune omuntu asobola okutekinga responsibility whatever happens ekyokubiri omuntu anaabeera accountable for anything nti bwe tugamba nti tubadde mu jenda kino atisi nga tulina director wa jenda ali substantive ng'akwegamba avunaanyizibwako mu bujjuvu. Omuwabuzi wa Pulezidenti ku nsonga za Kampala muna NRM omuyimbi Catherine Kusasira avudde mu mbeera n'atabukira poliisi olw'okumulemesa ekivvulu kye yabadde ategeseeka n'abakulu ebusaabala akawungeezi k'eggulo ng'egamba nti teyagoberedde mateeka. Catherine Kusasira omuyimbi yakiguddeko oluvannyuma lwa poliisi okuyimiriza ekivvulu kye kyeyabadde ategekedde ku farm park ekanaaba ku luguudo lw'ebusaabala nga abasirikale abaavudde ku poliisi ey'ekibuye baamugambye nti kyabadde kitegekeddwa mu bukyamu. Catherine Kusasira abadde omunyiivu ebitayogerekeka ategeezezza CBS nti ebyetaagisa byonna yabadde abisasudde era ng'alina n'obuwandiike okuva ku kitebe kya poliisi e Naggulu kyokka nti abasirikale okuva ekibuye bwe baamusabye ssente n'agaana nti kwe kukyankalanya ekivvulu kye era ne balagira abadigize bave mu kifo kino nga tebannaba kuba mu ttiyaggaasi n'amasasi. Catherine Kusasira abadde tasalikako musala agambye nti poliisi ya Uganda erina okusasulira ebintu ebyayonoonese n'ebyabbiddwa mu kifo awabadde wategekeddwa ekivvulu kino nga Yesu wakukkiriza kumufuula ssekiwuka kitaluma ente y'abato.
nemunyiza polisi yugana ngeje kulamu ebintu byayo bwembango osobola okunga mambo nno kune baruo kuvenna kulunga njino kuvenna guru ataka ti DPS wa wanikinangana okola sho ngatenye na baruo kuvenna guru kile zabena guru tabagina makuru polisi ina kusasuleza sina senzengana kusasuleza polisi bintu bya abantu nira njagala IGP chingine bobe nyini basasule bintu bya abantu webabie banga wate bachikoze unprofession bandi bate batugambia wo before ndio ina kufuna baruo ya naguru ne ya DPC sina bangena kusasula bintu bya abantu neba chusemu okuta sente za abantu ejo kuba kuta sente za abantu kweza kuja kutuvuru chwe mtu kusawa sati noja na otigala oluza bangena kuchikola zati mwobo budu nze maze banga sikola chusemu ndo bagade chivulo chila kalenda bagade vivulu ya why Catherine Kusasira agamba nti mwewuunyisizza nnyo okulaba ng'omuntu ali ku ddaala lye eri omuwabuzi wa pulezidenti ng'ayinza okutulugunyizibwa mu mbeera efaanana bw'eti so nga n'ebisaanyizo yabadde byonna abirina ng'agamba nti olaba kye kyamutuuseeko ate olwo abali ku ludda oluvuganya bandiyisibwa mu ngeri y'omunaku yamala ebibambo bwana bw'emmese bwe bukuza obwembwa. Singa Museveni uya ganti polisi elimu kawukumi. Kawukumi wa polisi elimu kufumbaganya nyara president. Kubanza nga Kusasira. Nze buchanga show zitandika sokola nga ko show. Zino zimu ku show zange za tandise. Abamu amanyaga fegafa. Nga tugezaako okuzza mitima gy'abantu. Nganze. Iye kia nga badde zimu zibadde zisoso okula banti. Nfuna kumukisa okuyimbira ku bantu. Naye nange ne bampisa nga bayisa ekisasokola. Kuba kisiza ku nze omuwagizi w'omukulembeze. Naye ate omuntu omulala w'opposition bandi badde bamukola bati bandi badde batamutse. Kubanga yomu ku show zange za sose. Fengafa tugeza kukuza mitima jabantu. Oyo mkulu kamzira alimukula kama mpani. Na kubide baka marene ba mkubira. Mbu akola nyo. Ya soso kula mwete chipo. Na kubide ara pisi na ngama tajogire na ye. Na yogire na ye. Bo ya malirizanga ngama nga vrama tobazo kube mitu jabantu. Sebe simu mbade njilise mumoto kangali mkukula mitu jabantu. Wabula amyuka ayogerera poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Wesigire agamba nti ensonga za Kusasira akyayongera okuzeetegereza. Ministry ey'ebyenjigiriza eri mu kutuula bufoofofo olw'amasomero agayongeza ebisale nga geekwasa ebbeeyi y'ebintu eyongedde okwekanama ng'ate tegamaze kufuna lusa okuva mu ministry eno nga bwe kirambikiddwa mu mateeka. Amasomero agamu okulina aga gavumenti n'ag'obwannannyini gayongeza ebisale ku nkomerera y'olusoma okusinziira ku bbaluwa ezaweereddwa abazadde mu kuwummuza abaana nga geekwasa ebbeeyi y'ebintu eri wagguluko. Ministry y'ebyenjigiriza ali yateekawo ekiragiro eri abaddukanya amasomero nga kibagaana okwongeza ebisale nga ministry tetegeezeddwako. Ensonda zitegeezezza nti minisita w'ebyenjigiriza Janet Kainembabazi Kataha Museven ayise olukiiko lw'abakulira ebyenjigiriza olw'amangu ssabbiiti eno okusalawo eky'okukolera amasomero aganyoomodde ebiragiro bya ministry ku by'okwongeza ebisale. Dr. Dennis Mujimba ayogerera ministry y'ebyenjigiriza agamba nti ebinaava mu lutuula luno byakulangirirwa eri ensaakadde konna. Katusoke tuulirize ebinaava eri ministry kubanga ndoza balina olukiiko mu wiiki eno kujja kulaba kye banaafulumya bagyogere ku ebyo. Abaana sabiiti ewedde abasinga bawumudde olusoma olusooka kasookedde ng'amasomero gaggibwa ku muggalo kwe gaamala emyaka ebiri era nga bagenda kuddamu olusoma luno mu butongole nga mwenda omwezi ogujja ogwokutaano. Naye amasomero agasinga ebiwandiiko bye gaawadde abazadde mu kuwummuza abaana ebisale gaabyongezza okuva ku ebyo ebyasooka okulangirirwa ng'agamu geekwasa nti n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo byeyongedde okulinnya okusinziira ku katale k'Uganda nga kayimiridde. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mix akanzali akawembazo obuwoomi obusukkulumu nga bali ne Sahara Tangawizi Tea amajaani agawa chaiwo edekende. Omuntu singa afanga yazaala abaana wabweru w'obufumbo obutongole obw'amateeka abaana be bano balina okufuna ku mugabo ogw'ebyobugagga byalese nga munnamateeka okuva mu yaffeesi Administrator General Robert Alibogere bw'annyonnyola. Naye omuntu yenna bw'azaala abaana nga tebali ku baana babadde abeeranabo mu maka mu mateeka obukakafu obufunibwa nti ddala abo baana ba mugenzi nabo balina okufuna omugabo ku bintu by'omugenzi newankubadde oluusi tebali mu biraamu by'omugenzi
tasobola okuleeta obukakafu nti baana engeri emu gye tusobola okufuna obukakafu ti baana baamufu esookerwako nti ku birth certificate baamuteekako nga ye kitaabwe ekyokubiri oyinza okuleeta obujulizi nti yabadde akasula school fees oba yabadde abajjanjaba oba oluusi abadde ali mu mpuliziganya ne bamaama mutata w'abaana nga badde awuliziganya naye engeri esembayo esobolesika okukakasa ddala nti bano baana baamugenzi kwe kukola DNA. Abantu Ssaabasajja Kabaka omuli bannamakolero amanene n'amatono wamu n'ab'ebitongole bya gavumenti batenderezza nnyo enteekateeka ey'omwoleso ogwa CBS Pewosa gwe bagambye nti gubayambye nnyo okumanya engeri y'okukulaakulanyaamu empeereza yaabwe. Abamu ku bantu aboogeddeko ne laadiyo ya Kabaka Kyabbasa Ensajja ababadde mu mwoleso gwa CBS Pewosa mu lubiri lwa Kabaka Mmengo bategeezezza nti basobodde okufuna abantu ab'enjawulo abategedde ebyamaguzi bye bakola wamu n'okubigula. Bano bagamba nti singa si Ssaabasajja Kabaka osanga tebanditegeereddwa era bano beeyamye nti baakugenda mu maaso nga bakola ebintu ebikulaakulanya eggwanga n'ensi nga si baakudda mu kulyanga Katonda ajjula. James Akampura, nkola ne kampuni ya Mukwano. Omwoleso gubadde mulungi, tusobodde okwogeramu ne bakasitomas. Generally abantu baguze. Nze Wahida nampima Luwama, omu ku baddukanya kampuni eno y'abaluwama local poultry breeders. Omwoleso gutambudde bulungi, ngaffe abali mu nkoko ennansi tugezezaako zimanyisa abantu. Twagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'emyoleso nga gino egitumbudde nnyo businesses naddala ezaffe abavubuka. Buli ayolesa wetuli ffenna twegazanya ekifo kigazi bulungi. Maganda John nga nkola mu kampani bagita Mantra Motorbike Uganda Limited. Omwoleso lwairo gutambudde bulungi abantu bategedde bye tukola. Nze Farida Nakazibwe nga ndi brand ambassador w'ebyokulya bye bayita Sams nga bikolebwa kampani eyitibwa Sams Food Industries. Ebyokulya bino birungi, tusazeewo tujje naffe tuteekewo omudaala tuwolese biki bye tutunda. Era so far response nungi. Ye Haji Ssaasekittomu ku bakulembeze b'ekibiina ekitaba abasuubuzi ekyakasiita yeeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima n'abeera empagi Sseddugge mu kulwanyisa ebizibu ebiruma abantu be ne mu Uganda yonna okutwalira wamu awatali yadde okusosola ne bisobola okumalibwa amamiima nnamanfudu ge yamala ggoonya. Njagala okwebaza ennyo Kabaka olw'okulengerera ewala n'okumanya ebizibu ebikwa ku bantu be ate n'atabimanya bumanya nafubanga bw'asobola okutulagira buli omu mu ddaala lye ng'atandikira kumwe okwekwatako omukuomu tusobole okulwanyisa n'okweggyako ekkoligo ly'obwavu. Njagala okwebaza ennyo CBS Radio ey'Obwakabaka mu ngeri enjawulo Managing Director kubanga musobola okuba n'ebirowoozo ebirungi naye akulira enzirukanya n'abigaana n'olwekyo twagala okwebaza. Mu 2009 Ssaabasajja Kabaka ng'ayita mu leediyo ye eno Kyabbasa Sserubwatuka yasiima n'atandikawo ekibiina ekya CBS Pewosa n'ekigendererwa eky'okubangula abantu be mu bintu eby'enjawulo omuli okutereka okwewola wamu n'okuguka mu by'obulimi n'obulunzi mu bwegassi bw'ebibiina nga entegeko eno yatandikira mu disitulikiti ey'ewa Kiso. Ssaabasajja Kabaka Maasomoogi ebigambo bye byankizo gye tuli. Okusooka twebaza nnyo Mukama Katonda atuwadde obulamu obulungi n'okutukuuma okutuuka ku myaka gino. Nneebaza nnyo nammwe olw'essaala zammwe, mwebale nnyo, mwebalire ddala, nammwe tubasabira era tumusaba nti atusaasire atuwe obulamu obulungi n'obusobozi tusobole okuweereza abantu baffe emyaka egijja. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakyabbasa fama gaagano. Empaka z'amasomero ga siniya ez'omupiira ogw'ebigere eza National Post Primary Championships ez'omwaka guno 2022 zigenda kugibwako akawuwo enkya ya leero ku ssomero lya Muvala Secondary School mu disitulikiti ye Arua ery'amasomero 64 agakakasiddwa okuzeetabamu.
Mpaka zino za mulundi kwa 35 eranga zategekebwa okuva 1986 nga Kibuli Secondary School bebakyasinze okuziwangula emirundi emingi bakaziwangula emirundi 11. Olukiiko oluddukanya empaka zino olwa Uganda Secondary School Sports Association lukakasizza ebisaawe 9 bigenda okuzanyirwamu empaka zino okuli ekisaawe kya Muvala Secondary School, Balifa Stadium ekya kilabu ya Luwairo ya Uganda Premier League ne Greenlight Stadium ekyondu Paraka ere ya Uganda Premier League n'ebirala. Bananta megwa bempaka ezasembayo mu 2019 aba St. Mary's Kitende bagenda kugulawo ne Ikiki Secondary School, Kibuli SS egenda kugulawo ne West Nairo, Budo Secondary ne Awet Parents, Modi Kampala Secondary ne St. James SS, ate Jinja Secondary ne Janani Secondary School. Empaka zino zigenda kukomekerezebwa nga 3 omwezi guno, wabulanga ku mulundi guno abavujiriza abolulanga abempaka zino aba Coca-Cola tebakomyewo olw'okulemera okukkaanya n'abamu kubakwatibwako ensonga mu mpaka zino. Mukatundu kuno kwe kwaffe neno nezaffe eza wano. Amaddugavu be balonga abazaalibwa nga bombiriri ba kikula kimu, katugambe nga bombiriri balenzi oba bombiriri bawala, so nga bwe baba ab'ebikula ebyenjawulo ng'omu mulenzi ate omulala muwala, abo be baba ab'ameeru. Omulongo asooka okufuluma mu nda ya nnyaabwe bw'aba mulenzi abawaswa, bw'aba muwala ababiri, esonga omulongo asembayo okufuluma bw'aba mulenzi abakato ate bw'aba muwala abannakato. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 19 omwezi ogwokuna ogwakafuumula mpawu omwaka ogw'2022. Mulwali bweruti mu 1978 gy'emyaka 4 egyakayita eyali omumyuka wa President Haji Generali Abataki Mustafa Adris Minister Foreign Exchange yagwa ku kabenje abamu ku bawagizi beke balowooza nti kaali kapange. Jeno Mustafa Adris akabenje kano yakafunira mu kitundu eky'Embalala bwe yalinga agende Jinja, ng'emmotoka wagoni eyali esimbiddwa yasimbulwa n'eyambala mmotoka ye okuva mu maaso, olwo ate mmotoka ye emperekeze n'eryoka eyambala gye yalimu ng'eva emabega. Waliwo okuwanyisiganya amasasi wakati w'abasirikale abakuumi ba Mustafa Adris n'abasirikale abaali mu mmotoka emperekeze, era abantu abawerako awo battibwa, ye Mustafa Adris n'Adris w'e Cairo mu Misiri okujjanjabibwa ebinuubule ku mutwe n'amagulu bye yali afunye. Mustafa Adris abaali yajjanjabibwa President Idi Amin Dada n'amwambula obwa minisita w'ensonga ez'omunda n'amulekera obwa vice president bwokka, ng'era bangi ku banene abalowoozebwa okumuwagira n'abaamini yabakkakkanya amadaala ge baalina mu gavumenti ye. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana, abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu noti 0702-699-337. Abajjasi babiri mu Democratic Republic of Congo banywedde ne bagangayira, bakubye amasasi mu bantu mu bifo bibiri ebyenjawulo ne battirawo 15 mu butemu buno bwe bakoze mu ngeri y'omugenyi nkuba byesanga mu lujja byetobya. Musaza lya South Kivu omujjasi omutamivu waddanga abadde ku lyato ku nnyanja Tanganyika wa mwenge amufuze n'abake mundu ye n'alyoka kuba amasasi babadde nabo ku lyato, atiddewo abasaabaze 8 okuli n'abaana, naye ng'oluvannyuma ono akwatiddwa. Kyokka kitegereke senti mu kusooka omusirikale omulala Katamira Jobyo obugonja naye bumulinnye ku mutwe, ng'ono yabase mundu naye n'atta omujaasi omukulu ali ku ddaala erya Kano n'omukuumi we wamu n'abantu abalala 5 nabo be yasasidde amasasi agaabajjiddewo mu budde. Obulumbaganyi buno bwe bwabadde mu ssaza Ituri bwongera omujaasi ono omutamiivu Lujuuju yagezezzaako okudduka oluvannyuma lw'okutta bano, kyokka mujaasi munne n'amukuba amasasi naye agaamutiddewo anti bulijjo buli mulimu n'empeera omubbi agaba nangwala. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakinoganyizza nti abantu abawangaalira mu bitundu omuli emiti nti baba n'obulamu obulungi okusinga bannaabwe ababeera mu bitundu omutali miti, so ng'era bawangaala nnyo ne batuuka n'okubawalulira ku kaliba olw'obukulu. Abayivu abaasookera mu bikokyo bya Koyikoyi lya Kalengere akakwale mu Luyira, okunoonyereza kuno bakukwanaganyiriza ku University of Illinois mu America ne balondoola abantu obukadde 5 okumala emyaka 13.
Aboji bobwongo bakikakasizza nti mu bitundu omuli emiti temubaamu nnyo ndwadde z'amawuggwe n'endwadde ez'omutima n'obwongo olw'emiti okunuuna emikka emibi mu bbanga egitera okuvaako endwadde ez'amawuggwe n'embeera etabangula obwongo n'obulamu bw'omutima. Abadde Namuziga ey'okunoonyereza kuno kwonna omugezi ddala mingi kuwo agambye nti okuba n'emiti mu kitundu kikendeeza n'ensimbi ze mwandisaasaanyiriza mu malwaliro kubanga gigema endwadde nnyingi nga n'obwakiragala bwagyo ddagala lyennyini. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ayimirize enteekateeka y'okuwandiisa baddirekita ab'ekitongole ekya Kampala Capital State Authority abajja okutuusa ng'ebifo bino bimaze kulangibwa mu mawulire mu nkola ey'amateeka ne basunsulibwa mu butongole so si kunoonya bunoonya bwe balowooza nti basaanidde nga bwe babadde basazeewo okukola. Omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za Kampala mu NRM omuyimbi Catherine Kusasira avudde mu mbeera atabukidde poliisi olw'okumulemesa ekivvulu kyabadde ategeseeka n'abakulu ebusaabala akawungeezi k'eggulo nga poliisi egamba nti yagoberedde mateeka. Catherine Kusasira agamba nti bano baamaze kumusaba ssente nga bwe yagaanye okuzibawa ne bajja okugumbula abadigize nga babatiisa okubakuba mu ttiyaggaasi n'amasasi. Ono agamba nti akizudde nti pulezidenti yali mutuufu poliisi erimu kawuukuumi. Ministry y'ebyenjigiriza eri mu kutuula bufoofofo olw'amasomero agaayongezza ebisale nga geekwasa ebbeeyi y'ebintu eyeeyongedde okwekanama nga tegamaze kufuna lusa okuva mu ministry eno nga bwe kirambikiddwa mu mateeka. Abajjasi babiri abatamiivu bawaddanga mu Democratic Republic of Congo obugonja bubalinnye ku mutwe oluvannyuma lw'okunywa omwenge babase emmundu nga bali mu bitundu ebyenjawulo omu abadde South Kivu omulala Ituri owe South Kivu akubye amasasi abantu babadde nabo ku lyato okukakkana nga ssemunaana ate owe Ituri ye bw'abase emmundu akubye kkana omulamba n'amutta n'atta n'omukuumi we n'attirako n'abantu ba bulijjo abalala bataano. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo. Yeyo bujjajja.